Atamatu ye omukulu jeno yoweri tibwabura Museveni ngayakavaayo mu ggwanga eri Amerika. Atamatu chadachi yagenza te nakola interview na omukyala omu amanyiddwa nga Remy Bahati. Interview eno omukulu ate muyeyongeredde okujolonga eggwanga lino atenga emabega kawo yabadde yegayirira omukulu Joe Biden okubanga ate amukwatirako ku nsonga z'eggwanga erya Uganda n'okubaako engeri naye gye bamukkiriza okutandika okukolamu eddagala. Naye ate essaawa zino ku interview emu oluvannyuma lw'okuvaayo omukulu ono yajolongedde ddala Abamerika bano. Ku PROJOURN media tuba tuyingiddewo okubanga tukuwa update zonna ezigenda maaso mu ggwanga erya Uganda, era nga bulijjo mwatunagamba ekintu kimu osooka nga no likinga video ne tweyongerayo Jordan Carter Saudi Arabia ya Abu Dhabi yona jemusinzira tubagamba chemu kola chamanyi ne Oman mwe bali kubanga kumukutu kwemuli amawulire tuba tuyingiddewo. Atamatu ye omukulu jeno yoweri tibwabura Museveni nga yakavaayo mu ggwanga eri Amerika. Atamatu ono yalabiddwako ku interview emu. Atamatu nga yeyongedde ate okujolonga abasajja bano be yabadde ate yegayirira okubanga bamuyambako ku nsonga z'okola eddagala mu ggwanga lino erya Uganda. Tibwabura bamubuziza ekibuuzo nti Abamerika bano tebavaayo kuwa bubaka oba bukuyozayoza kubanga otudde ku ntebe obanga owangudde obwa pulezidenti bw'eggwanga erya Uganda. Oluvannyuma ate olw'akalulu bo okuvaayo ne bagamba nti akalulu kano kalimu okutulugunya abantu, kalimu ebintu bingi okuwamba okukabba ng'era bingi era tebasobola kuyozayoza. Tibwabura n'addamu n'agamba nti munansonyi wanayenze siri presidenti wa ggwanga lya Uganda olw'okubanga Abamerika. Nagamba nedda teri muntu yenna antadde ku bukulembeze obwo era mmwe Abamerika siri presidenti olw'okuba mmwe. So ekyo kijeewo. Alachogedde bwati mu luzungu, well I'm not a president of Uganda because of the Americans or because of anybody else but because of the people of Uganda, and according to the constitution of Uganda this is what determines who governs Uganda, not Americans, not any foreigner. Ndozo wulira nagamba what they think is all up to them. If they are misinformed that is their problem, but for us we are following our constitution. Ndoza owulira Tibwabura engeri gye yazzeemu abantu bano abazungu, ekyabasanyusizza olw'ensonga nti naku ntono nnyo yabadde eri ku mavivi ng'ate abeegayirira. Tulinze tulabe ekituufu gy'abakulu bano kye bana responding ku nsonga zino ng'ate yakavaayo okubaako engeri gy'abasabamu obuyambi n'okuddamu bakolagane naye likinga, commentinga era subscribinga.